Mubende TV. With ease, we go global. Mukwano gwange webale kubango che kumide ku Mubende TV Live. My name is Shaxx Mc, program the fan zone. Kuembera mukwano kubanga nkuweleza. Nenga tubebaza mwebale kubanga muje kumira ko banga lyo. Thank you for supporting us. Thank you for watching. Thank you for keeping on viewing content wa fenemu sobolo kubanga mumulaba mu sharing. Banga lyo tubasubiza tugenda kubanga tubawereza. Tugenda kubanga tukubulya buli kimu kyonna ekiri wano Mubende. Atugenda kubanga tukutusaka ebintu ebyenjawulo mukwano gwange ku video ya kubyobulimi. Ebyobulunzi industry ya music zabuchimuchu na tugenda kupanga tuchikona ko mpola tubebaza lenga nyo lobategeza nti tubebaza nyifu kupanga twaweza omwaka gumumu business eno mkwano gwange nga tuli wamu namwe na yetu tubebaza okubanga mubera balabi balunji. Thank you for keeping on the love mubale kutulaga mkwano mutulazo mkwano abantu be Mubende. So thank you so much ndi wano kubebaza na kubajukiza nti banange obulwadde bukyaliyo n'olw'ensonga eyo tuleme kwesulira gwe nagamba let's keep it safe bwoba olina masiki jambale sanitize wekume keep a social distance tobeera nnyo bantu bangi yes tokola bintu bimenya mateeka tutambule mu mateeka tusobole okwekuuma nga tuli balamu Mubende tujikuume tusobole okujikulaakulanya okukitusa ku ntiko my name is Shaxx Mc era nga nyongera okubagamba nti don't touch your dial keep on liking our Facebook page. Follow Instagram, follow us on Twitter, subscribe on our YouTube channel. We love you so much, Mubende people. Tugamba, you and me, we are Mubendenians. We love you so much. Mubende TV, with ease, we go global.